Okusooka, buli kika kirina omukisa okuzaala kabaka. Olwo ekika ekyo ekiba kizadde nnamunsi oyo kimwagala nnyo. Abamwana waabwe bamussaamu nnyo ekitiibwa era tebamukika omwo ayagaliza mwana waabwe oyo kutuukako kabi. Kojja wa kabaka kyava ayitibwa Ssaabaganzi. N'olwekyo bafuba okulaba nga bamukuuma nnyo. Ku mulundi omulala, kabaka bw'awasa mu kika ekirala, ekyo kizaala omulangira anaalya eŋŋoma. Buli kika olwo ne kiba nga kisobola okufuna kabaka ng'omwana nzaalwa omuggya mu kika ekyo. Era ebika ebiwerako wano mu Buganda byali bizadde ku kabaka. Obwakabaka bwe bweyongera okugenda mu maaso, n'ebika ebirala ebisigaddewo nabyo ne bizaala ku makula ago. Buli kika kirina obufuzi bwakyo, kyokka era buli kimu kirina obwannannyini ku kabaka. Wano kabaka waafuukira omusingi ogulina nnamuziga eyitibwa Buganda, ng'erina empagi ezikutte omusingi ogwo eyitibwa ebika by'Abaganda. Eyo y'enkola etakkiriza kika kimu kutuula ku binnaabyo nti nze mukulu, kuba buli kika kirinda lwaki okuzaala kabaka. Entegeka eyo ye yasobozesa ebika obutakwataganirwa buggya. Enkola eyo esaana egende mu maaso. Tugenda kulaba obwakabaka bwatandika butya, weebale kuwuliriza. Yiino engeri obwakabaka bwa Buganda gye bwatandikamu. Obwakabaka bwatandikira ku bakulu ba bika. Eyabanga ow'amaanyi ye yabulyanga. Omukulu w'ekika eyalyanga obwakabaka nga bamwogerako nti yalangira abantu be omuguwa n'abaggya mu bunnya, n'abaleeta ku mwanjo. Oyo eyalanganga omuguwa baamuyitanga omulangira, era buli kika n'olwekyo kirina abalangira. Omulangira oyo yalabanga mangu mu bantu be abakujjukujju n'abajagujagu n'abawa obwami. Olw'okuba ekyo yakikolanga mangu nnyo asobole okunywera nga buli kifo kirimu omuntu gwe yeesiga, kwe kwava enjogera egamba nti omulangira gundi abafuzi abakababake. Omwo nno mwe mwava ekigambo kabaka. Abakababake, kabaka. Abalala bagamba nti kyava mu kaba ke baamuggyangako mu kufa. Olwo ne balyoka boogera nti kano kaba ka gundi. Omwo ne muvaamu ekigambo kabaka. Abalala bagamba nti kabaka abaka obubaka. Abaana ba kabaka abawala ne bannyina ba kabaka abantu baabaagalanga nnyo nga babawembejja buwembezi obw'okubabiita. Omwo namwo mwe mwava erinnya ery'abambejja okubakalirako ddala. Bannaffe Abanyolo bo balabika baatwala kigambo kubiita. Abantu baabwe ab'olulyo olwo bo ne bayitibwa ababiito. Kitegeeza ababiitibwa bwe baabanga abakyala nga babongerako akagambo kati ne bayitibwa babiito kati. Kabaka teyeddira muziro gwonna nga ffe abantu ba bulijjo. Wano nkozesezza abantu ba bulijjo so si bakopi, kuba omukopi ye muntu ow'empisa embi, ensiiwuufu ezitali za mu bantu. Oyo ayitibwa omukopi. Oyo ne bw'aba mwana wa boobo ng'empisa ze zeezo ayitibwa mukopi. Ne bw'aba ow'essaza ne bw'aba omulangira kasita empisa ze ziba nga zifaanana ezo ezoogeddwako waggulu, era naye aba mukopi. Ekitundu ekyo awo ekikomye, weebale kuwuliriza. Tusisinkane nate twogere ku bika by'Abaganda.